omusilamu ajani abasilamu batayinko wanika juki yamu kuyomu kiyama omuntu gwajaza amanyanga yakitegeera obanga tiyakitegeera kuyomu kiyama abajja kukitegeera kati wanene wekigende so okukwata mu nsawo z'omuntu nga takutegedde n'obba mu sente okuba takutegedde manya ku nsi kuna alizo okubanga takutegedde naye kuyomu kiyama abagenda kukutegeera nti nno yegwe eyanziba kunena ku nsi omuntu aso takutegeera munaga obaniyanzibye naye kuyomu kiyama abagenda kitegeera nti nno gwe yamubye era kuyomu kiyama tagenda kuba bulungi walidhali kanolo ekyo mikwano gyange tutye nnyo da'watul mazlum ate twewalu obulyazaamaanyi kuba ate eri mulyazaamaanyi alina mirembe mwe musobola okumulaba nabagambye emirembe tegiri mu kubeera ng'oli mugagga emirembe giri mu bulamu bwo biki by'oyitamu gwojje weetegeeza abantu nga babbi engeri gye babayisaamu ate nambi nnyo gwozaaki Allah yateekawo yagezaako gamba nti nno edduwa y'omulyazaamaanyi anjanukuya okitegeeza omuntu gw'olyazaamaanyiza aba mu nnaku gwe manya gw'osobola okubeera ng'oli musanyufu ng'olidde ssente ze nga yazikusindikidde obeere ng'omukoleramu ekintu naye gwe manya ye ali mu nnaku si musanyufu tuddeyo twetondere abantu bonna be twalyazaamaanya w'oba ng'okyalina obusobozi genda omusasule w'aba nga yafa nga tokyamanyi gy'ali kwata kye wamuli azaamaanyi ogende okisasule mu muzikiti osabe ogoberezeeko tawuba nti ayi Allah kana akasimu nakanyakula ku musiraamu gundi naye Allah nkasaddaakidde omusiraamu ono naye nga nkasaddaaka mu kifo ky'oli ayi Allah nkwegayidde ensonyiwa naye yenna gw'okyayi naye nga akuli kumpi ng'ali omubbyeko mwetondere obulamu butono kuno ku nsi togenda kubeera na mirembe ne kuyomu kiyama togenda kubeera na mirembe abantu bangi babonyeebonye ku nsi kuno azungadde eno azungadde eno naye nga bulyazaamaanyi abamu Allah n'abazza ne ku zero naye nga bubbi nga bubazizza ku zero bulyazaamaanya nze nvumirira nnyo ekikolwa eky'omuntu naddala omuntu nga tamanyi bulumi omuntu w'ayitamu kukola ssente gwe n'ozibba era nze